Okuwulira emisango gy'okulya mu nsi olukwe nga gino givunaanibwa Katikiro w'obusinga bwa Lwenzululu Johnson Tembo Kitusumbure tekugenze mu maaso olunaku olwaleero maaso g'omulamuzi Alice Komuhangi nga nekiddiridde enkyukakyuka empya ezaaleeteddwa mu misango gino. On the 26th of July this year, criminal summons were issued against Mr. David Ibiru Livingstone to appear in court and take plea in a matter of corruption, where he offered 100 million shillings to Mr. Maseruko Charles, a board member, the chairperson of board member of Uganda National Bureau of Standards. His lawyers, Mr. Paul Mugoya Wanyoto, came to our offices and received the criminal summons that were issued against him. On the same date, he gave us bail documents. Ng'ogyeko kino omuvunaano omulala musango guno Ahmed Masereka talabiseko mu kkooti nga nekiwaliriza omulamuzi okwongezayo omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogujja omwaka 2023. Tujja kumuyita naye atandika okujja mu kkooti. Leero teyaze, bamuwadde kkooti amateeka ge gakiyita criminal summons. So ejja kuba served on him naye ajje mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogujja September. Oluvannyuma lwa kkooti ogeddeko ne Katikiro w'obusinga Tembo wamu ne yali munnamateeka we Alfred Makase era nga ye munnamateeka w'obusinga bwa Lwenzululu ne babaako batangaaza ku musango guno. Actually, I asked the judge to give me 2 months so that I continue with treatment in Mulago Heart Institute. But the judge has refused to give me two months and has given me only 1 month. Mbadde mukimanyi nti ku fayiro okwo kwasigalako abantu babiri, the prime minister n'omulala gwe bayita Hamad Masereka. So ebyo bibadde bituleese wano okulaba nti nabyo binagwerawa. Sereka Anania yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.